tuno ate tugguse era bumale wano ku mpewo zaffe nga bulijjo Uganda Podcast Radio. Nsanyusa nnyo mwenna abatwegasseeko omulundi ogusooka, ababadde naffe buli lunaku mwebale nnyo kwekumira ku Uganda Radio Podcast. Kaakati nga bulijjo omwanjuzi era omutesitesi wa programu eno Martin Muganzi mbatuusaako ebyo byonna leero bye tuplaninga okuyitamu, naye nga jjukira tuli ku katabo Zinunula Omunaku, nga era olwaleero tugenda kuyingira mu episode namba 2. Episode namba 2. So tereera funa ekikopo ekya caayi bw'oba oli ku luguudo, gwe tereera butereezi nkusumululire emboozi, tukkirire emboozi egw'amakerenda. Zinunula Omunaku, ekitundu ekyokubiri. Nnentonya Munsi. Ebigambo bisirikitu ddala ebyawambira ne bisimba amakanda era ne bitebenkera mu mmeeme yange, nga biva mu ebyo jjajjange bye yannombojjera ebyaliwo mu kuzaalibwa kwange. Nazaalibwa mu nsi y'ettigati, mu ssaza ly'Ekitoma, mu ggombolola y'Abagaya Kyezinze, mu kyalo Ndolombe, mu kiseera Ssekabaka Kondooba Ndagu Balungi Siiti mwe yajjira omukono mu ngabo. Mutabani we Zigule Ensigo Konkome B Kitawongwa amala amuddire mu bigere. Enjuba bwe yali egolooba ng'akasenda bazaana keememula, era ng'ezzooba lyakamalambale lisooke lyewanike mu lubaale, ekyeeya ekyayaka pereketya ekyayandaakalaza ensi yonna n'erakasira, era ekyakooza abantu bonna akagiri bwe kyali kisendeekerezebwa nga kiri kumpi okulabibwa mu nkoona. Enjala tolya munno, kiryankondwe, kisannumbu, saanya, guli ku nfuuzi, kakutiya, kiryansanafu, okuggyako eno eyajjo ly'abalamu gw'omuwadde akatebe, bwe zaali zimaze okubaawo, era olutabaalo lwezinadde okunywa nga lwakadda. Mu maliri g'olunaku olwo Kalenga eggulu yalitimba, era ne Ssuulwe yali yagudde mungi ekiro. Kyokka mu kiseera ekyakalasa-mayanzi obudde bwali bwetadde bulungi, era ng'akasana keemulisa bulala, nga engajaba we zitandikira okulangaala bwe ziba nga zirima. Okuva mu ggwango okutuuka mu malya g'ebyemisana, enkuba eggula nsigo yafukumukamu, kubanga omwaka omukazi gwali kumpi okukkirira, era okuva mu kiseera ekyo okutuukira ddala mu makola g'ebyeggulo obudde bwali bwa kitto, era ekinnyika ggobe, ng'eggulu lyonna kazigizigi aliripyeko era nga linyiibanyiiba. Naye nno olunywankoko olwawandagirira nga ndi kumpi ddala okwetondeka mu nsi, eggulu lwe lwalizaako ebire mu kiseera kyennyini kye nagoberamu mu nsi eno. Akasana kaali kaaka bulungi, era katangalijja mu bikola by'ebimera. Mange ne bajjajjange baasanyuka nnyo nga nzaaliddwa, kuba kitange bwe yali afa yalaama nti mukazi wange ali olubuto, bw'azaalanga n'atuukirira yansikiranga, naye bw'azaalanga gannemeredde, omu ku baana b'abaganda bange ansikiranga. Ekintu ekitaasanyusa bajjajja bange, taata okusikirwa ataviiridde ddala mu ntumbe ze. Bwetutyo bwe tulabise olwaleero mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri Zinunulwa nga
azaalibwa Nnentonya Munsi nga omuwandisi watugambye. Ebintu ebimu leero bye tulabye nti omuwandisi agezezaako tukubira ekifaananyi ekyaliwo nga Zinunula azaalibwa, embeera y'obudde nga bwe yali jjajjaawe bwe yamunyumiza emboozi eyo nga bwe yatambula. Ebimu ku byaliwo nga Zinunula tanazaalibwa tulabye ekyeya, waliwo ebigambo bingi nnyo omuwandisi byakozesezza, ebigambo nga kiryankondwe, tolya munno, kisannumbu, saanya. Ebigambo ebyo okugezaako okulaga ebiseera by'enjala oba ebiseera by'ekyeya n'ebigambo eby'enjawulo bye tukozesa mu lulimi Oluganda okunnyonnyola ekigambo ky'ekyeya. Omuwandiisi wabadde amaliriza ekitundu kino mpozi atulaze ku ebyo ebyalengawo mu buwangwa obwa Buganda nti omwana omulenzi yasukkiriranga oba yatuukiriranga, era abazadde tulabye nga taata wa Zinunula nga afa yalaama nti nno omwana we omulenzi yamusikiranga, naye singa omukyala azaala omwana omuwala tamusikiranganga. So embeera eyo tulabye ng'ebintu bingi nnyo byatandika okukyuka, naye nga mu mbeera z'ebiseera ebyo tulabye nga endowooza oba n'enzikiriza ey'obuwangwa bwe yali ne bajjajja endowooza gye balowoozaamu ku kiraamo ekyo oba ku ddaama eryo taata wa Zinunula lye yali akoze. Mbalinze okuneegattako omulundi ogujja ate tuddemu tuwaye tunyumyemu mu kitundu ekyokusatu ekya Zinunula Omunaku. Mu episode yaffe najja eba ekitundu kyaffe ekinaddako tujja kubeera nga tuwayamu nga tunyumyamu tulabe mu kitundu ekyokusatu ekigamba nti Zinunula bubeefuka n'embogo. Paka nga Mukama abankuumire, atakuumira mpeera, Ssaabasajja Kabaka awangaale, mubeere bulungi, mweraba.